z'omusomesa watugamba 24 hours. In fact Mr. Kiranda HM yagamba details z'omusomesa zonna azimanyi gye bamuzaala baganda be, so tasobola kumubula. Kati ngagamba sente sizirina, nina kusooka kwogera naani ne director wange tulaba ba million 2 tukola kituzifuna. Kati nze nasensinga delay from the school nga ndaba isomero mpanzanyisa buzanyisa. Kwe kwata sente nefuna ba private trackers abanyambako okutracking omusomesa. Teyali mwangu okufuna, tulina okugenda mu those companies okufuna details ze, enamba zazijjeeko. It was a long process. Ne babeera nga bamutrackinga ali bweyogerere ali Nansana paka finally bwe bamufuna nga ali ku busi ye boda nga yagala kufuluma Uganda agende Kenya. Ne bamufuna ne bamuleeta paka awo Ensangi ne bamukolako test ze bamukolako after ne bamuremandinga kati ali Kigo. Wali ofunye obwenkanya okubyaliwo? Okuva bino ebyabeerawo sifunyanga bwenkanya. Essomero nga ddyo lyesuulirayo gwa Naggamba. Essomero nga ddyo lyagala kutaasa linnya lyalyo, naye nga nze omuzadde mama w'omwana tebanyambako yadde. Sente zonna ze nateekako okunoonya omusomesa waabwe kubanga omusango baaguzza ng'omusomesa ali under their custody nga n'omwana wange ali under their custody, meaning essomero lya 100% responsible. Naye okuva bwe byabaawo ng'omusomesa bamututte Ekigo, director yamblockinga, HM yamblockinga, newengezaako kuba enamba ye ey'okubiri gye bampa amasimu gange tagakwata. So njagala kunyamba essomero liveeyo limpe compensation ku bulumi bwe nayitamu okunoonya omusomesa, tocha gye nayitamu okansolinga omwana kuba omwana n'okuddayo okusomera omufunira essomero eddala yali agaanye. I had to do a lot of counseling, that is all money. Kyensaba essomero liveeyo linsasule enganzi ya education okusingira ddala Minister Balaam ali in charge of the Youth and Children's Affairs. Muveeyo munyambe mulwanirire abaana baffe, mulwanirire omwana wange kubanga teyafuna justice. Mama Janet. Chala Museveni. Mama Janet naawe nsaba nyambe nfune obwenkanya ku mwana wange ekyamutuusibwako ku ssomero. Incident eno yaliwo kuba baawumulamu May. Incident yaliwo mu April 2025. April guno omwaka 2025. Tali bulungi embeera mwana wange gyali musinungi naye bwengezaako okubira omwana oba okulaba treatment gundi ab'essomero bambulookiga tebaagala mmanya. Saawa zino njagala bwenkanya omwana wange much ali ku ssomero but she's undergoing torture. Omusomesa ali mu kkomera tebampitanga, simanyi fayiro wetuuse. IO yali akola ku fayiro yange Ensangi baŋŋamba amuliro bajja kunkubira. Kati kooti tenkubirangako, simanyi fayiro yange wetuuse, sina bwenkanya na bumu. Abakulira essomero bamblockinga, director yamblockinga, HM yamblockinga. Teri n'omu ampadde buyambi. Sina ngeri gy'abba contactingamu, kwe kujja wano nga nkuba omulanga nnyambibe omwana wange afune justice. Neyanziza. Difference.